Omukyala yandibadde asaba omwami transport oba airtime ye mu ngeri ki era eddi. Mbaniriza nnyo ku YouTube channel yaffe Timu No Stress. Nsooka okwebaza mwenna abatugoberera nti Mukama abawa omukisa. Kowe nange osanga ka video ka Timu No Stress n'okawa obudde n'okawuliriza n'okomentinga. Nkwebaza nnyo ate era n'osharinga n'oweerezaako banno abalala. Waliyo akalaba n'atakomentinga n'alikinga nawe nkwebaza muganda wange ate era n'osharinga. Omwami omukyala yenna yandibadde asaba ddi omwami oba omuntu yenna gw'asisinkanye pata naawe mu byalaavu bye tuliko yandibadde asaba ddi airtime oba transport. Nina kakilipu kendalabiye nti omukyala osabootiya omusajja transport osabootiya omusajja airtime. Ekintu kino tukyogereko bwe tuti nawe ojja kutuwa ku ndowooza yo wansaawo tujja kwebaza nnyo era tujja kukuddamu. Nja gamba bwe nti omukyala olowooza kiki ekyandimusikiriza oba kye kyandimuleetedde okusaba omwami oyo transport oba n'amusaba airtime. Mbabuulire lwakuba nti tukiyitako twebuzaabuza naye kyaviira ddala mu Bayibuli omusajja okuwa omukyala. Omusajja oteekeddwa okuwa omukyala. Okukola weetuli tulina okukola ng'abakyala naye naawe omwami olina okukola ng'omusajja okulaba nti owa omukyala yenna gw'oba osisinkanye oba gw'oyagala. Sikirabamu kive ng'omukyala asabye transport oba airtime ate kutya. Abaami mwe muleetera abakyala okusaba obuntu ntobowe butyo kubanga singa mwami gwe ofaayo n'oba ng'okola omulimu gwo ng'omusajja oba ng'omusajja akwanye n'okwata sente n'owa omukyala oyo sisuubira nti omukyala oyo okugyako mpozi nga muyaaye buyaaye ayinza okuddawo n'akusaba transport oba n'akusaba airtime. Naye mbabuulire nga sibalimbye waliyo abaami abatamanyi nti omukyala aweebwa. Tukkirize. Waliyo omwami ng'ajja kusisinkana omukyala w'amusisinkanye wonna bagule ebyokunywa babinywe bagule ebyokulya babirye agende amuwuube amuteeke ku booda ye oba amuteeke mu mmotoka y'amuzza ewaka nga tamuwadde yadde n'ekikumi. Naye mu butuufu omukyala oyo yeenyiriza. Omukyala oyo yeefaako. Omukyala oyo yakubira kasimu. Omukyala oyo yakuweereza kammeseji. Olowooza by'aba akozesa aba abijjawa. Abamu tebatandikirawo kusaba. Asooka ne yeerinnyisa weba booda n'agirinnya n'ajja gy'oli. Akaziga akeetaddeko buli kimu nga bw'omanyi omukyala bwe yeeteekateeka. Okitegeera transport amwetaddemu buli kimu nga bw'omanyi omukyala bwe yeeteekateeka. Okitegeera transport amwetaddemu airtime amwetaddemu. Olumu agenda okulaba kifuuse kamanyiiro kifuuse ensonga ng'omubalira byakulya na byakunywa. Bwe muba mugenze mu lodge n'amubalira eza lodge mukkiriza abasajja bwe batyo gye bali. Ng'omukyala amubalira za lodge amubalira byakulya n'ebyokunywa byamutaddemu nga tasobola muwaayo kasente yadde n'akamu ak'ekikyala. Naye mbakulira omukyala oyina omuwaayo ku sente mumubaleetera obbasaba. Bw'abanga si muyaaye lwaki aba akusaba obusente bwa airtime ne transport? Olumu aba asobola n'okubweteekamu naye nga oba olina okukola ng'omusajja bw'ateekeddwa okukola n'abikusaba. Babbi nno bannange mpaayo ka transport sirina nno transport. Oluusi omuyise banaga bannange muba mwawukana babbi mpaayo kukuza airtime. Omukyala muwe abaami muwe abakyala ssente tolinda mukyala kukusaba. Oteekeddwa okuwa omukyala oyo yenna gw'osisinkanye gw'oyagala n'omuwa ssente ez'okwekuumisa. Kwata ye 10 olimuwe. Kwata ye 5 ogimuwe. Tulabe bw'agenda okusabeza airtime. Naye gwe wenna ate nno nga kyogerwa mukyala oba olumu temugenderera. Abantu abamu
tukola video bweziti najjamu akantu bwekati nakatambuza nenga program gye yatandikide ne gye komekereza tabifuddeeko wabulanga jemu kantu katonunyo bwekati nakatambuza muntegeera weno kawuliriza bambi olumu na olumu ano omuntu no gamba yi omuchala yayogedde mbwa abachala bazibu basabeza transport neza airtime na yango omuchala tayina kuwebwa transport na airtime guino musajja yagala omuchala omuchala yino muwa wakitegeera sibuli lunaku na yamuwe muchala twefaako kanako kumumwa sente waliwo banabeteka ko buno obwo kuliiso sente buno busima bwayi penso sente enviri sente olugoye sente aita mwagala basiufu mwagala banyirira bwoba omusanze muteke mu omuchala muwe Oto sanza nokusabaza airtime neza transport nenga suza yagala byalirala gala gula kazigo. Lipstick kamuweddeko ayagala kawanja. Ena kama payo za airtime nenga rusa suza yagala. Nolwekyo ekyamazima temuli musitani ngo musajja asabye omusajja kuba gwo omuleetera okumusaba. Gwe omwami gwe gwoleteddo omukyalo oyo kusaba kubanga tofaayo. Omukyala tomuwa. Okitegeera gwe ba watasobola kusaba transport na za airtime muntegedde nsigadde zesenga restance nebaza nsembayo ngeera nebaza mwena mwena abatugoberera ku channel ya fene ya team no stress kwonyumirirwa nga ate bwoyiga tetuyizeemu kale ngamba kakowanika kakomenti kawo wansi nti toyizeemu Mbagaliza virunji byerere mbagaliza omukama abakuume obulamu obulungi gowe nacho yayanira mukama kuyambe okifune sharinga muganda wange.